It is the final channel B in the no onako rwalero rwakutano enaku zomwezi abiri mutano 2022 February eje tulimu amauli rina manji na yetu genda gatambula mu mpola onako rwalero omukuru Malema Birizi akomyeko ko mukoti mukoto va appeal okulira kukusaba ku yali awakanya bye bamusalira babe bamulopa okuyisa mukoti olugayu onako rwalero abadde azubirwa kufuruma naye si bwe kibadde oluvannyuma lw'okubeera nti court of appeal eganye okuwulira okusaba kwe n'egamba Malema Birizi ogiroddayo ekitalya naye wabula afunyeemu omukisa fayini ya miliyoni 300 bagimuggyeeko naye ne bamugamba akola appeal ku kibonerezo kye olwo ndowooza basobole okubeera nga bamuta oba nga bamuwa bbeyiro oba nga bakola ki ndowooza naye ensala yali ewedde ndowooza olabye Malema Birizi yadduka wiiki nnamba naye abasajja bano bagezi nnyo bayinza okutambuza bw'otyo nga buli saa bakwata ensobi mu offside ebintu by'amateeka si byangu nnyo kasita oyingira olutalo lw'amateeka obeeranga mugumu kubanga n'akagambo kamu ne ka easy just easy kayinza okuddisaayo ne webeera nga bakuwadde bail ne bakola just misspell mu linnya oba type ensobi just nga ono omuntu mulala agira ddayo so omukulu Malema Birizi bambi kibi nti akyaliyo mu nkomyo addiziddwayo semakade tasobodde mununula bamugambye akola appeal ku nsalawo ya kooti eyo ene mukweyongera mawulire amalala mwana muwala Zari the boss lady akomyewe Uganda abaleetedde omusajja ono buli omu gwabadde tamatira bulungi baga Zari akalenzi aze Uganda tujja kuba twa updates ez'enjawulo naye nga yakomyewo kyentegedde konti alina pate ku Sunday ku Pearl of Africa Hotel tujja kubeerayo nnyo tumubuuze ebibuuzo bye twagala okumubuuza namwe bye mwagala okumanya naye nga ye Zari yamaze dda okutonya mu ttaka wano e Uganda naye mukweyongera mawulire amalala abasumba bano bapasita b'oku nguudo oba street preachers oba street pastors bagambye babaweze babawadde ennaku asatu zokka okwamuka streets z'e Kampala nga bagamba abano nabo bakola kinene nnyo ku mujjuzo gw'omukibuga oba ku kukyafuwaza ekibuga streets z'ekibuga jjukira emabega kawo KCCA ebadde etwalaganya abatembeeyi bukiyosiki biki byonna bwe yatunudde muneerabanga ekibuga kinyiridde negamba naate kati ne bana ababuulira katonda ye bati basobola mubuulira mu kyaki tubabadde ennaku asatu nammwe tubatwalaganye tetumanyi wa bagenda kisabira tumanyo agenda kola chi naye nga RCC hudu senyi ye RCC we kibuga Kampala msajja simu wangu msajja ono yagama Bobby Wine tajja kuba campaign kawembe ebisere byo je yali eyo naye naye abade nako asatu nabagamba ba street pastors monako asatu mubenga mwabu sengudo mugende mubulirire koko ewalala mulugudo muvemu edini mujitwale machachi oba mubisawe naye nga ku streets ze Kampala temuddako obutuufu bana abasajja waliwo obeerawo ng'oli mu jjamu musajja najja ku ddinisa lyo n'abeera nga alinga agamba gwakola ebibi byonna mu nsi olina okulokoka Yesu yakufiirira gamba wali Yesu yafiirira nzenzekka tamanya ddini kigyosaba tamanya ki wabula ye kasita akulaba mu motoka ate alabako obuviiri we nalayikanywa n'enjago nabikalina ebibi bingi najja n'akubuulira n'ogamba wali musumba we nandibadde nkwetaaga nandize mu kyaki naye huduusenya abawadde ennaku asatu nabagamba mumwamuke ekibuga mwabuke enguudo z'ekibuga Kampala temuddamu kubuulirirako okwo mukweyongerayo mawulire amalala omulangira Osuna enteekateeka ziri zigenda mu maaso ayagala kujjayo musango mu kkooti ndowooza bagala kusetolinga out of court omusango guno gwe yatwalayo mu gujjukira we yakaabaawo era ng'omulangira Suna y'omu kubaaviirako industry ya entertainment okubeera nga yafunamu ekikonde eky'amaanyi olw'engeri nti nno tekyantu trendinganga bwe yali trendinga ng'ekyali kitrending sennyo egaali mawulire gano wolokoso shezo z'olweggulo ezo saawa zino senga kati batandise ezo nno babagamba mukole ekiro ziringa late night mukole mutumbi UCC yayisa n'ekiragiro kiramba nga kiva ku musango guno kati omulangira Suna ali mu nteekateeka gujjayo baagala gujjayo nooza bamaze ne bakkiriziganya to settle out of court balabe ki ekiba kitambula mpola awo eneyo tubasabira bakyali baffe Kezi Mako ne wako sajja guno muno omusango gwa omulimu gwa mawulire gwabatuuse ekitali ofubanga nnyo okulaba ng'omulimu gwo tegukutuusa ate mu nkomyo
na ye mnayo muri mugwa mauliro yogera ku muntu oli ayinzo kusuwinga oli ayinzo kola kyo oli ayinzo kutusa ko bulabe na yego twasala wo kukola na ye mauli amalungi galaga nti baagala gujja yo mukoti basotolinge out of court mauli amalala Epasi ne Farida Nakazibwe epasi trending anyo ku social media olubanya ro kuberanga epasi ono yaliko mu exercise ezenja wulo enga obajali yali azimba obachi bayali azimba mubiri na ye we yatunulira Nakazibwe na gamba banaye mwana gwe nakula badda ku TV ngabuluno kena yakuzimbira ko mubiri bwatyo epasi akafananyike katambulanga aline kitundu kyo mubiri kyazimbizo bulungi nga ne Nakazibwe alaga kitundu ekyo dala mutufu omwana akozeemu musanyufu nnyo wanono ba social media inlaws ne batandika gamba Bruno K wegendereze paso yainzo okunyakula ko estavu ayinza okunyakula ko estavu jukira Bruno K ere example je balese ntyo jukira wa ikibenda we yakunyakula ke chana no tukabirira ndine epasa ayinza okujana nyakula Nakazibwe simanye ebintu byabano si tegera Nakazibwe ne Bruno K byanemo okutegeera Bruno chaliwa naye ne mubuza kale mbulira akonze nga chaliwo sijja kwogera akanya kimu nalo mukwano gwange mukwano gwonga mukwano gwo nyonyonyo mukwano gwange nyonyonyo otamulirawo sinamanya kitufu naye ndunze jja kumala atugambye wabula social media inlaws baba mugambye yetegeke epaso yainzo munya kulako estavu lya Nakazibwe naberanga bwato akifuwa mu okifuwa ki okifuwa mu ngombe akifuwa akiza munda jani I don't know get a Bugatti TV. What you for Chizamund? I never got a Mufuanga Muzamunda. Anyway, Katri Yongere Yo, Maria Marana, and Yongero Kuju Kizabai, the Wim Tamayagan Goku Suwako, Home Connect Properties Uganda Limited, Bakaful Various Business Mukwanga Uganda. Go in Nayagala. Go in Nayagala Okubeiranga. Okula akulana munkula akulana ya FH Firika Home Connect Properties bebajjo kuwetaka mu Kampala Metropolitan Area ingalia bei tegerekeke ya bulijjo baina estate za abao kakiri kakiri Hoima Road kuva ku milioni 8 paka 13 osobola okufuna opolotiyo 5 ku 10 banafe mwena bali ku cheyo ezo zisobokera ddala osobola zitandikirako gwate yakoze koze mudalango ulira sendo ziulira Na poloti kubombo road, milioni ya abidi, milioni ya ana. Uwoso volo kubidango, gina nofuna ya tano kuchikumi. Nobidanga wekula kulanya mpola, mpola, botu. Atela wamaro kutuka mchibuga Kampala. Walio chileka Jolink Restaurant and Bar. Genda oku, garden ziwezili. Wedding meetings oso otekao. Restaurant wejo sofune chimele chakabi juice webidibyo na. Ku Jolink Restaurant and Bar. Chileka. Osobola okuyitirawo n'obeeranga osobola okwemisa ku kyokulya mpola mpola. Anyway, katweyongereyo. Ukraine ne Russia bubeefuka. Naye buno bwakwefuka. Ukraine etimpula Russia. Oba Russia yetimpula Ukraine. Simanyi. Naye nga kyoba omanya nti olutalo lugenda maaso. Bannaffe abo tubasabire ebintu bino biggwe mangu. Wabula. Olutalo no nandi wada siru ogerako na era ku social media ni bagamba bulijjo bulijjo aba struggle mtu gamba ndi munna UN ya gambye noza mutegedde UN UN de nache gamba UN yebera obezi mu meeting ne gamba tuli meeting na dictator wawasa ze okola chakola UN ere sigale egenda mu meeting so ne bagamba iwawo mubiri na eto iwawo nnyo kubanga America je wesiga America temuli bibitambula ku social media America Bungereza, European Union bonna bajjawo ne bagamba tugenze kulaba ono kakwenza baamukubye mboko ku mugongo abasajja tebalina kye basobola kukola bano. Weberanga oyingidde ebintu bino ng'omugongo gwo ogutadde ku America mu butuufu oba ogutadde ku kiyita ki kino ekimera mu ntobazi ku kitoogo. Kibeera kitoogo kikulowoozesa nti kya green ki mutimu gumu gunyeenya gunyirira naye kasito kyesiggamako bwe kityo kigwa bugwi. So gwe wenna ali mu struggle. America, European Union, abazungu bana, bayise vivi, omu Russia, alazimbu, mamugende mu meeting, peaceful demonstration, ya jakoze saa, demonstrations, zize, military demonstrations, yeza, zeya tute, ire nsiyo na, buligewa gambo wae, tukwati reko, bade munafe meeting, agama kansokene tegereze mbere yo, bonna bonna batya akasajja okalumba, katabuse, mganda, na hee, I think it's a bad precedent.
biseera bino mu nsi z'abazungu tewandisuubiddeyo nsi ate ekyalwanira teritore. Anyway, simanyi ndowooza yo ku lutalo olwo naye ggwe osobola okumpa endowooza yo. Anyway, mawulire amalala. Speaker of Parliament yadduukiridde Mama Segirinya n'obukadde 5, mukyala we bukadde 5 ne mukyala wa Ssewanya nabwe obukadde 15 oluvannyuma lw'okubeera nga bagenda ku Parliament ne bagamba bali abantu be babadde babalabirira beetaaga obuyambi obw'enjawulo. Speaker Betty Among yabawadde buli omu obukadde 5 bagira balindirakaawo abasibe baabwe. Ndowooza speaker ekikolwa kino kirungi eky'okudduukirira abantu abali mu kkomera famire zaabwe singa bateekerawo ddala bajeti buli muntu asibiddwa ku misango egitannaba kutegeerekeka bulungi egirimu okunoonyereza nga gavumenti ebbanga lyemala ekutta omuntu oyo yeebeerabirira famire ye kijja kuyambako poliisi okubeera nga mu butuufu esalawo okukwata omuntu emala okukola okunoonyereza okumala. Obadde ogamba ki? Waliwo n'omukulu yali musirikale wamma yali musirikale n'akwatibwa ku bintu mbu oba yatta abantu oba abaana be Makerere oba bityo ebityo ate n'asibwa obujulizi ne bubula after 22 years government n'emuta tatwalibwangako mu kkooti teryamuwaako obujulizi kwegamba omusajja ng'oyo kati ate kiki bulemu bwa gavumenti omusango omusango gufuuse omusango nage gumuzabuziza naye nga kigambibwa omukulu ono ayina emisango gye yakola mbu yata girlfriend we kazini we ne mukwano gwawe yabakuba masasi yali musirikale. Kadadewe yatuka mukoti bamugulako musango gwakutta mulangira watoro ate obujulizi mukoti yagendayo mulundi gumu kwegamba bamutadde kati tetumanyi ono famire z'abano zisobola okuddamu ne ziroopa oba n'obujulizi bwaggwawo. Bintu biryawo bizibuzibu noza bijja kwetaagisa gavumenti okunnyonnyola obulungi abantu bategeere ki ekigenda maaso. Anyway, nga tumaliriza Dana Nabatanzi avuddemu ekigambo ekyamaanyi n'agamba genda okigamba ani genda okigamba ennyoko kino nno ng'akigamba social media iniro eyamwesibiridde n'amugamba waye Nabatanzi olimboona oyengedde okuze waki tofumbirwa koye genda okigamba ennyoko ndowooza Nabatanzi ono akooye ebintu by'omutunuulira. Omanyi bw'obeera omuwala ng'ate oli mulungi olabikako mu butuufu buli omu yandiyagadde okubeera ng'agamba senga oyo afumbiddwa oba ani bbaabwe. Naye ate ky'olina okumanya kaliya wimeni bano tebaagala nnyo bintu biri siriyasi oba olina kaliya ddala kati ngene ya showbiz ebintu ebiri siriyasi bisobola okukulemesa sayi think Dana Nabatanzi kyekimutawaanya aweeyinga between kaliya n'obufumbo tunira n'abayimbi oba baserebu bammwe baweeyinga nnyo between kaliya n'obufumbo ndowooza Dana Nabatanzi pressure yamuyitiriddeko n'agamba waayi genda okigamba ennyoko oyinza n'okuba ewammwe teri yali akoze mukolo kati waaki ofa ku nze ng'olina nammwe abammwe simanyi oba Nabatanzi yasusse naye ggwe endowooza yo ku stori zino ze tukoze talina kye yasusse. Nabatanzi olumu abantu abamulaba babeera bagamba katugenderaba omuzannyo ogwo ekyana kiyinza okumumogolera eriiso bajja ne hope kati waanaagamba nti afumbiddwa ayinza okugwa ratings naawe ne weewuunya. Anyway, this is the final channel. Be in the know. I'm all you can go to Swako Home Connect Properties Uganda Limited, back a full bar real estate business. Mkwanga, Uganda. Wamune Jolink Restaurant and Bachireka. Yeah, wonga back a full mukufumbe mele. Nechi fechiru njo. So, wolo genda wano lida oko bula mwao. Yungila wonga zikujo kizanti. Comment yo chikulu nyoku stories afeze tukoze. Chiba chiso wolo tuwa guidance. Kungedi chije tuwa tukola mu endala. Atera, like, ne dislike. Yonabyo na feedback yonajotuwa. Tuwa tujietaga. It is the final channel. I'm Zanero and I sign out.